Tukwase Nnyaffe amaka gaffe. Mu linnya lya Patiri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Nnaabakyala Nnyina Katonda omulungi, tukwase Nnyaffe amaka gaffe. Mu linnya lya Patiri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Nnaabakyala Nnyina Katonda omulungi ataliiko bbala, tukulonze olwaleero okuume enju eno nga ggwe agitwala. Nnyaffe omwagalwa, giwonye kawumpuli, coronavirus, omuliro, laddu, kibuyaga. Ogiwonye ababbi n'abalabe abalala bonna ab'ekyejo. Ayi Maria omulungi, kuuma abagisulamu, tukuume nga tufuluma, tukuume nga tuyingira. Tutalize okufa ekibwatukira, tuwonye buli kabi na buli kabenje. Tusabire eri Katonda tunywere mu kumuweereza, tufe nga tuli baganzi be. Amiina. Mu linnya lya Patri, n'erya Mwana, n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.